Gavumenti Sabbiiti ewedde yafulumya ekiwandiiko ekiwera bannayuganda okutwalibwa mu magwanga ag'ebweru okukola obwayaaya. Kino kyava ku butambi obwasaasaanyizibwa ku mikutu egy'empuliziganya egitali gimu ng'abamu ku bannayuganda balaajanira ku mawanga gye baatwalibwa okukola obwayaaya. Kino nno kakati kiwaliriza gavumenti okuvaayo bunnambiro n'eweera amakampuni gonna agali mu mulimu guno ogw'okukomya okutwala abawala mu nsi za Saudi Arabia, Oman, Kuwait, Qatar ne Dubai. Okusinziira ku akulira poliisi ya Interpol mu Uganda, Afande Hassan Kasinje, bano babayimirizza mbagirawo. Okusinziira ku kiwandiiko kya gavumenti kya Minister of Gender, Labour and Social Development, ekikula ky'abantu, ekiwandiiko kino gavumenti esazeewo okuyimiriza okutwala abantu mu mawanga amalala abanoonya emirimu egy'okukola mu maka. Wano Kasinje era agambye nti omuntu yenna okuddamu okukkirizibwa okugenda mu mawanga agalina okufuna ebbaluwa emukakasa nti ddala omulimu gw'agenda okukola gwegwo era gye guli gy'agenda. Omuntu bw'aba azze ng'ayagala ebbaluwa yaffe alina okusayininga undertaking ne Interpol ng'alaga bw'atagenda okukola omulimu ogw'okukola mu maka, n'asayininga bulungi. Ekyokusatu, ebbaluwa eno tujja kugyekenneenya bulungi era tetujja kugiwa abantu abo abagenda kukola emirimu gavumenti gyetakkiriza okukolebwa. Ebbaluwa eyo nze nja gisayininga nga director wa Interpol, bwe mba nga siriiwo deputy wange yajja gisayininga. Poliisi era wano eweze baakayungiriza emirimu guno n'esaba nti kampuni zino zirina okwetuukira mu bantu bo bennyini okubafunira emirimu emitala w'amayanja. Era wano esabye bannayuganda okugezaako okulaba nga bakwatagana n'ebitebe ebya Uganda eyo gye bagenda okulaba nga bafuna obuyambi. Bwe kiba kisoboka era nsaba kisoboke, kubanga nkimanyi nti bamu ku mmwe mukolera kampuni z'endala mu nsi ez'ebweru, basobole okujja wano nabo basayininge undertaking ne kampuni ze za wano nga balaga nti omulimu omuntu gwagenda kukola era gwasayiningidde contract wano mu Uganda gwegwo omuntu gwagenda kukola ebweru, era omuntu oyo bw'aba afunye ekizibu kampuni eyo ng'ekolaganidde wamu ne kampuni eya wano, omuntu oyo bajja mununulayo era tusobole okumukomyawo tumuzze mu b'eŋŋanda ze. Ye omuwandiisi w'ekibiina ekigatta amakampuni agatwala abantu ebweru, Nuhu Mayambala, asanyukidde nnyo ekikolwa kino eky'okuyimiriza omulimu guno, wabula era n'avumirira abasaasaanya obutambi obwo obulaga abatulugunyizibwa. Buno obumu bwe muwulira okutambula obumu twategedde gye buva tugenda bulinnya akagere paka tutuukeko. Buli gwe tunaasanga nga tayita mu mateeka tujja kumuwaayo butereevu oba obutali butereevu mu b'obuyinza okulaba nti batuyambako.